Mazima gali nti abalenzi abazaalibwa n'abawala beesunga nnyo abako mbu babawa enkoko. Naye Mukama n'akusuula ku muka alina empisa n'embeera ng'ez'omuka Aaron Masembe eyazaala mu Harriet Mutoni. Kale wejjusa olunaku mwannyoko lwe yazaalibwa. Mugisha eggulo yagenze mu maaso n'alaga ensi ku butya bwe yatulugunyizibwamu bakifeesi ku biragiro bya mukoddomi wa Aaron Masembe ne batuuka n'okumuyuza engoye mbu mu bumotoka mwe bawambira abantu. Lwaki takyusa empale eyo? Yamugamba nedda tukyali ku gundi kunoonyereza. Yagamba ate okunoonyereza nga omwana mumukubye alina enkwagulo zonna ne bagamba ne bankwata ne baddamu ne banziza ku mmotoka era nga ndi muki nga ndi mu mpingo. Ne banvuga kati olaba oba ogendereza ebuddo waliwo engeri y'ettale. Ne mbagamba bannange njagala kweyambako wano mu ttale. Kati we nafuluma like to ease myself, oyo mukulu Masembe naye n'akola ki? N'afulumirawo n'agamba njagala tumalirize zino ensonga mbuulira sisita wo waali. Ne mugamba muganda wange simanyi wa waali, mwankutte ku makya essaawa zigenze mwazijje ku mirimu. Kakati wano mu kugira nga neeyamba mukulu Masembe n'avaayo n'ansindika. Mu kunsindika n'antulugunya nnyo ng'abeera ansindika nga nkola ebintu nga nsindika even in the presence of the security personnel zaabo abaaliwo abo abasirikale. Abamu nabo ne bannegattako mu kugira wano nga banfoosinga okunsindika mu mmotoka bubi nnyo kubanga bantulugunya nnyo. Ne banteeka mu mmotoka olwo saawa ziweze nga 11 ogw'ekawungeezi. Mugisha essaawa ezo zonna nga bakuzunza oli mu kavaani batulugunya. Tambuza sinabafuna kakulya konna bankubye enjala ennuma ne bankwata ne bandampinga ku poliisi y'Ewandege yaawo. Bwe bantuusa ku poliisi y'Ewandege mbabuuza musango ki bannange gwe nazizza era lwaki? Ne baŋŋamba tugenda kukusuzaayo mu kkomera mpaka woonaaleetera ki muganda wo. Ne mbagamba kati ngenda leeta muganda wange nga gwe musango gwe munvunaana nga ndi mu kkomera. Ne tubeeraawo mpaka we twapulidinga mpaka we nenfuna police bond kwolwo olunaku ennaku z'omwezi 3 ne banta around ssaawa 4 ogw'ekiro kubanga bantuusa ku poliisi ssaawa 3 ne tubeeraawo mu bya police bond ne banta ssaawa 4 ogw'ekiro ne baŋŋamba ndipootinge nzije ne muganda wange. Lwe naripootinga enkeera yaawo kubanga nali sewulira bulungi ne ŋŋendako mu ddwaliro ne nfuna ku bujjanjabi ne nkomawo ku ssaawa nga 7 ogw'emisana. Ne ndipootinga ne mbagamba nayogeddeko n'ab'ewaka ne baŋŋamba sisita wange be bamuyina era muzeeyi n'aŋŋamba agenda kujjawa ku poliisi kitaffe atuzaalira ddala azaala nze azaala ne Mutoni. Kibi nnyo owulira bwe bayingizza Sezaala mu mazina g'enkima musajja bwattu g'atamanyiiko. Kati olwo taata Yesu ajja ku poliisi otyo. Muzeeyi n'ajja ku poliisi n'akola statement n'abagamba muwala we yamuyina era n'omuzzukulu bali ni safe hands. Omusirikale oyo yali yampadde police bond. Omusirikale oyo akola Wandege yabamuyita Mbaike Monica. N'aŋŋamba nti omulimu gwe twakutumye gwakulemeredde. Twakutumye sisita wo tetwakutumye kitaata wammwe. Ne boogeramu awo ne mukulu Masembe. Mukulu Masembe n'agamba nze bino sigenda bikkiriza. Era afande mukulu Masembe ng'agamba mukyala Mbaike. Yes. N'aŋŋamba akole ki? Tumuteekeyo mu kkomera.
era ku lunaku olwo nasula mu kkomera enkeera mpaka sisita wange we yajja nga nsuze mu kkomera n'ababuuza, yajja n'omwana n'ababuuza yaziza musango ki, era nzuuno wano nze gwe munoonya. N'akola statement, we yamala okukola statement oyo Mbayika mukyala Mbayika oyo afaane n'amugamba tosobola kubeera na mwana. N'amubuuza mumpe ensonga lwaki sobola na kubeera na mwana, ne bamugamba nti oli mulalu. N'abagamba omulalu asobola okwetambuza era asobola okuba ng'alera omwana alinako bulwadde ki nga we mumulaba omwana. N'amugamba nedda, ne bamuggyako omwana lwampaka ne bamuwa mukulu Masembe. Ojjukira amaziga ge twakulaga n'okulaajana ng'omusirikale wa poliisi Mbeike Monica yefudde omulamuzi era ng'agabira Masembe omwana. Mumpa omwana wange. I'm crying for my daughter. You sit outside. I'm crying for my daughter. I'm crying for my daughter. Mumpa omwana wange. Njogedde naye agaanye. Njagala mwana wange. Ekituufu kiri nti Mugisha ne famire ye bayise mu bingi. Masembe alumiriza maama w'omwana okuba n'ekikyamu ku mutwe. Tekyandibanga ye yakirina. Tunaatandikira awo enkya. Bya Robert Mutebi ne Yasin Chikoyo, Salt TV.